munisipaali y'ekiraamo disitulikiti wa Kisoo eyisizza embalirira y'omwaka gw'ebyensimbi ogujja 2022-2023 ya buwumbi 26 n'obukadde 3. Ku nsimbi zino obuwumbi 9 bazisuubira kuva mu misolo eginaakungaanyizibwa, obuwumbi 14 babusuubira kuva mu gavumenti eya wakati, n'akawumbi kamu bakasuubira kuva mu bibiina by'obwegassi ne bannakyewa. Mumbalirira eno essira liteekeddwa nnyo ku kulima enguudo, ng'enguudo ziteekeddwako obuwumbi obukunukkiriza mu 10, ebyenjigiriza obuwumbi 7, obulimi n'obulunzi akawumbi kamu n'ebirala. Ssentebe w'akakiiko ak'ebyensimbi era nga ye yasomye embalirira eno Siraje Lutaaya ategeezezza nti bannakirayo essaawa batandika okuwagira embalirira yaabwe nga bawa emisolo okusobola okukulaakulanya ekitundu kyabwe. Omuwendo gwa bajeti gye tuyisizza guli mu bilioni 26 mu miliyoni 3, era nga mwezi tusuubira nti bilioni nga 9 zijja kuva mu bantu baffe abawi b'omusolo. Era bannakira tubeebaza nti bawadde bulungi omusolo, kyeva balaba nti tutuuse ku eryo ekkula, tuzimbye administration block, tukoze enguudo ez'enjawulo, tuyambyeko amasomero gaffe, tugazimbidde ebibiina, tukoze emirimu gy'enjawulo nga bwe mulaba oyita mu kira nti Kirayo number one municipality esinza okukola emirimu mu birungi ebyo. Naye tetuyinza kukola mirimu egyo singa bannakira abadde tebatuwadde emisolo. Meya wa munisipaali y'Ekira Julius Mutebi Nsubuga ategeezezza nti essira balitadde nnyo ku bintu ebiyamba abantu kireegende mu maaso. Betty Ethel Naluyima ombako omukyalo omunondo wa disitulikiti wa Kisoo era ng'akano ye sipiika wa disitulikiti wa Kisoo, yamyuka ssentebe wa disitulikiti wa Kisoo, awanjagidde abakulembeze naddala bakansala abakyali mu buyinza okuyamba ku bakansala abalondeddwa nga babalambika bwe balina okukola emirimu nga tebannatuuka mu buyinza. Emirimu gya local government tegifaananako nga mirimu mirala, gino emirimu oba olina okwongera okutegeera obulungi nga bwe bitambula. N'olwekyo nsaba abo abakulembeze bonna abagenda okujja bajje naye beeyunire nnyo okutegeera n'okusoma ebintu bino nga bwe bitambula, kubanga emirimu gino gibaako buli kimu kyekitegeeza nti weetaaga omanye ffe wetunaabeera mu local government y'Ekira oba ye Wakiso oba ye Namayumba tugenda kuba nga tufuna ssente mmeka era tuzifuna tutya. Ebyo nno biba bikulu nnyo, n'omanya nti 20% kwezo ssente ze mbadde muva okusolooza omwaka oguwedde. Kati ate bw'okimala omanye tuli bameka, wakati wabeerawo okweyongera, wagenda kubaawo okweyongera okugenda okubaawo, tebakansalazi bano bagenda kuva ku bantu abaka wansi w'abantu abiri, babeera abantu 8. Ssentebe w'ekyalo Buwunga mu disitulikiti y'e Bukomansimbi aliira ku nsiko oluvannyuma lw'okukoona sitampu y'ekyalo ku biwandiiko ebikyamu ng'asemba omutuuze w'ekyalo kye yeewole ensimbi ezikunukkiriza mu bukadde 20 ng'ono olwamala okuzeewola n'abulawo. Omusasi waffe Mubaraka Ssebuufu Junior kaatuwa ebisingawo. Kigambibwa nti ssentebe w'ekyalo Buwunga nga ekiri Mutu Paulo abadde amaze ebbanga ng'akozesa sitampu y'ekyalo kye n'agiteeka ku mpapula z'omukyala amanyikiddwa nga Nantongo Leo Kadia. Olwo Nantongo oyo n'akozesa empapula ezo okusinga poloti ye mu banka ez'enjawulo wamu n'ebibiina by'obwegassi ne yeewolayo ensimbi. Buli Nantongo Leo Kadia gye yabadde atwala empapula ezisaba okwewola nga kuliko sitampu y'ekyalo ekakasa nti ddala omusingo gwe tagwewolerangako wadde nnusu, ng'olwo banka ezo zimuwa ensimbi z'ayagala. Era kiteeberezebwa okuba nti olwawezezza ensimbi ezisoba mu miliyoni 15 ye n'ayabulira ekyalo. Awo omukyala ayogerwako nga ye Kiwanuka Beni yagambye nti amanyi kimu ssente ze beewola mu banka emu e Masaka, nga kaakati ssente ezisigadde okuva mu bibiina by'obwegassi ne banka endala mukyala we wamu ne ssentebe w'ekyalo be babivunaanyizibwako. Ssentebe oyo olwawulidde nti banka bulijjo omukyala mwe yeewola ssente naye zimulonya, olwo n'azingako ebibye n'aviira ekyalo. Era omu ku bakulembeze ku lukiiko lwe olw'ekyalo ategeezezza nti nabo tebamanyi ssentebe oyo gye yakutte. Yagenda tetumanyi gyali, n'essimu ze teziriiko, teyatusibula bafamire ye naye ffe teyatusibula bakakiiko. Oba kivayisi we yanabanga agira ng'akyatukoleranga iye naye nga kiyamanyiye tali. Ensonga entuufu yamutwalira ebyoyo omukyala n'ansobo byebyamudde. Ayogerera poliisi e Masaka Muhammad Nsubuga agambye nti tebannafuna kwemulugunya kwonna kuva mu banka yonna, naye n'avumirira bassentebe abakozesa obubi sitampu z'ebyalo. Kyokka omu ku batuuze ku kyalo ekyo Buwunga yategeezezza nti kati bba w'omukyala asazeewo okweyigira mukyala we wamu ne ssentebe basobole okuvunaanibwa kuba eppoloti gye baasinga ate ye yali
abakulembeze babakyala mu ssaza Butambala abanoonyeza Pulezidenti Yoweri Museveni obululu mu kulonda okwakaggwa bamujjukizza ente ze yabasuubiza. Patrick Sserugo. Abakyala b'e Butambala bagambye nti omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni yabasuubiza nti yali agenda kubawa ente z'ennusu Bulaaya bazirunde bave mu bwavu. Tinga Pulezidenti yazibasuubiza mu biseera eby'okunoonya akalulu omwaka oguwedde nti kyokka babanjize ente bakooye. Abakyala abo beesitudde ne bagenda ku ofiisi y'omubaka wa gavumenti wa disitulikiti y'e Butambala ne bamwegayirira nti abayamba alondole ente zaabwe gye zaabulira nti olw'okuba bannaabwe abali mu disitulikiti ezeetoolodde bo baafuna ddente. Nansimbe Aisha nga ye muwanika w'olukiiko olugatta abakulembeze b'abakyala b'e Butambala ategeeza amyuka RDC w'e Butambala Ssaalongo Kalema Fred Parks nti oluvannyuma lwa Pulezidenti Museveni okusuubiza abakyala ente, abakyala beewola ssente ne bazimba ebiyumba ne basimba ebisagazi nkyokka akulira enteekateeka ya bonna bagaggawale mu Butambala Meeja Haji Siraje Makoona buli kiseera abawuliza jjojjuuzi. Pulezidenti Museveni yatusuubiza ente zaffe ng'akalulu kagenda okutuuka era bekikwatako ne batulambula ne tuzimba ebiyumba ne twewola ne looni ebiyumba ne tubizimba era ne bajja ne batulambula. Misa owa disitulikiti y'e Butambala naye najja n'alambula nga byebyo naye bazze batusuubiza tubakubira amasimu nkubi tetwaziraba. Yamyuka RDC w'e Butambala Ssaalongo Kalema Fred Parks abasuubiza nti ensonga yaabwe agenda kugirondula kyokka CBS bweyogeddeko ne Meeja Haji Siraje Makoona akulira enteekateeka ya bonna bagaggawale e Butambala obuzibu abutadde ku muntu oba supplier era alina okutuusa ente ezo nti eyeekwasa nti gyali alina okujja ente ezo waliyo kalantiini eyateekebwa ku bisolo olw'ekirwadde ekyakaluso. Bwetumukubira ategeeza nga kalantiini bwakyaliyo talina ngeri gyazireeta talina ngeri naye kati essaawa yonna zijja tulina essuubi zigenda kujja. Abakulira ebyobulamu mu disitulikiti y'e Kalungu bafulumizza alipoota ku bantu abakagemu ekirwadde ekya COVID-19 mu disitulikiti eyo nga bannakalungu 1,183 be baakagemwa ku bantu abasukka mu 1,200 beba mu 1,120 be babalirira okugema. Omusasi waffe Nsubuga Muzaffaru bino yabirina. Alipoota eno ey'okugema bannakalungu ekirwadde ki COVID-19 esomeddwa akulira ebyobulamu mu disitulikiti eno Dr. Ssentamu Daniel ono asinzidde mu lukiiko lwa disitulikiti eno olwa COVID-19 lutuuziddwa ku kitebe kya disitulikiti eno nga lwetabiddwamu akulira abakozi n'emirimu e Kalungu Kao Ocheni James Andrew saako DPC wa Kalungu Charles Okero amyuka RDC wa Kalungu Abeli Bakunda n'abalala DHO Dr. Ssentamu Daniel ategeezezza nti baabalirira bannakalungu 1,205 be balina okugema mu feeza esooka nga bakozesa ddoozi 2,210 ezaabaweebwa wabula nti mu kiseera kino baakagema bannakalungu 1,183. Dr. Ssentamu Daniel ategeezezza nti babadde n'okusoomoozebwa nti balina ebifo 5 byokka bye bagemeramu bannakalungu okwetera disitulikiti omwo nga mulimu eddwaliro lya Villa Maria saka erye Bukulula eddwaliro ly'ekiti erye Kasambya n'erye Kyamulibwa wabula nti kati baabalagidde bakozesa amalwaliro gonna agali mu disitulikiti y'e Kalungu ono agambye nti ku mulundi guno n'abasawo b'oku byalo bavye ekiti nabo baabagasse ku bantu be balina okugema ekirwadde kino kirumima mawuggwe. Bw'atyo DHO Dr. Ssentamu Daniel asabye bannakalungu bajjumbire enteekateeka eno ey'okugemebwa ekirwadde ki COVID-19. Nika isawa zini watu gambi, tugenda kwe sama lwa ilo gona go kugema. Tugeme ni malwa ilo gona, tukateke mwe dagala gona, abasawo bagemi. Yede gena tugenda ditu wala nga utugema abana bafe. Tugenda ditu wala nga ugiyo na ugemo mwana wo, yane COVID uja kujua ugeme ugemi wotyo. Uja kujua kudua ilo, bakutuwa leko tupatichu azo, tukugeme, tukuwandi ike, tukuingize mbitawo ya fe. Na yede gala nyotulina, dicha alitonomu, tusubila yede gala yedale lija. Mini siwe tugamba mwezo ugo kutano, tusubila doze milioni inga satu, na utundu, utundu bubili, eza dozes. Toto tusubila antide mwezo ugo kutano, wakila tungi yada idagala dinji, tuwenga so kima puli omu. Basente bebe gombula mu disitulikiti y'Mbende bekokodde ekibataka ekisusse mu kitundu ekyo ekiviiriddeko okuyiwa omusaayi okweyongera mu kitundu olw'entalo ezisusse. Ssentebe w'eggombolola y'ekigando mu disitulikiti y'Mbende Muzoola Aaron akulembeddemu banne ategeezezza nti obuzibu buno businze kuva ku byapa ebisukka mu kimu ebigaba mu bukyamu ku ttaka ery'abantu ebikolebwa mu ofiisi y'ebyettaka mu disitulikiti y'Mbende.
nte yanguye kutereza iteka ryitaka kubanga rye risigadde ndoza government yange naye kuteka ryitaka tena vayo bulambalamba okutekeza kice kigenda mu maso kubanga buruna kutufuna bano tufuna biri tufuna confusion abarabaga Rwanda Land Commission yebawa abarawurira Land Board bafunide yo abarabagenda kwe muzumitiana nibafunira ebyapa naye nga twina area land committee kakati bitutawanya ani agaba ani atagaba omutufu yani so government yange enare mujempagira muddeyo ba members bafe ba parliament kutuleze nsonga yetaka district yembende boliruche byaliramu abantu abalali kibo kugoba kutaka eranga abasinga okugoba abantu bano kutaka bava mu bitundu bilala ekivaako okulwanagana luusi nokuvaako okufa. Omukiise mu lukiiko lwa Buganda akiikirira essaza Mawogola Oweekitiibwa Samuel Wamala Kuwatanya akowodde abalungamya b'emikolo bonna mu ssaza eryo bajjumbire enteekateeka y'Obwakabaka ey'okwewandiisa okuyambako okuggyamu empulunguse ezitaataanya omulimu guno. Enteekateeka y'okuwandiisa abalungamya b'emikolo mu masaza gonna yatandika ddanga era wano Oweekitiibwa Samuel Wamala Kuwatanya w'asinzidde n'asaba nti nga Obwakabaka bwe bwalangiridde olunaku olw'okuwandiikirako ab'emawogola babeeyo mu bungi bewandiise kubanga kino kikoleddwa ku lw'obulungi bw'omulimu gwabwe okubamanya n'okulwanyisa abakyamu abatandise okwerimbika mu mulimu guno. Obuwangwa n'ennono kikulu nnyo naddala bwe tuba twagala eggwanga lino Buganda okusigala nga likyagenda maaso. Lino eggwanga libaddewo emyaka n'ebisiibo nga lino ekyo Obwakabaka bwavuddeyo n'enteekateeka mwe buyise okuwandiisa aboogezi bo ku mikolo bonna kyenva nsigala okusinziira wano nkubirize bannamawogola mwenna mubeere beetegefu enteekateeka eno tulina okugijjumbira. Omuntu ayagala okwogerera emikolo akuba obufaananyi ng'ali mu kkanzu obufaananyi bubiri owa passport size abe ng'alina endagamuntu oba ng'agyokesezzaamu n'ekirala abe ng'ayitegese n'akasente akatono ennyo gwalibadde mutwalo naye twasabye mufo kifo ekyokusituka ng'amawogola ntugende Mmengo wala nnyo muyinza okweyongeramu akasente akatono ennyo bali ate tubayite bajje batuwandiise wano ku mbuga y'essaza nga kino eno enkola ya kubuna Buganda yonna tulabe tufuna abantu bennyini aboogerera mikolo. Oweekitiibwa Wamala Kuwatanya ayongedde n'ategeeza nti obuwangwa n'ennono kikulu nnyo nga singa eggwanga liba lya kugenda mu maaso abantu basaanidde okussa ekitiibwa mu buwangwa bwabwe. Obuwangwa n'ennono kikulu nnyo naddala bwe tuba twagala eggwanga lino Buganda okusigala nga likyagenda maaso. Lino eggwanga libaddewo emyaka n'ebisiibo nga liyimiridde nnyo ku buwangwa era mujjukira bulungi olw'obukulu bw'obuwangwa n'ennono nti ne gavumenti y'Obote bwe yajjawo Obwakabaka mu 1966 Obwakabaka bwasigalawo nga bwesigamye ku buwangwa n'ennono kubanga abantu basigala bakyayaba ennyimbe basasigala bakyafumbiza n'okuwasa ebyo byonna byalinga bikuuma ennono yaffe mu mpola mpola paka Obwakabaka bwebaggirawo mu bujjuvu. Nolwekyo nno njagala okutegeeza aboogezi bo ku mikolo nti kiba kikulu nnyo okukuuma ennono yaffe kubanga bwetunaateekamu amalala bwetunaateekamu okwejaaka n'okweraga bigenda kutusaanyaawo. Agambibwa okunyaga ensimbi za kampuni ekola omwenge ya Ambiance Waragi, kkooti Masaka emuyisizzaako ekiwandiika mulaba kamukwate. Edward Tomusange Kayinja. Agambibwa okunyaga ensimbi za kampuni y'omwenge ya Ambiance Waragi, kkooti Masaka emuyisizzaako ekibaluwa kya mulaba kamukwate. Akulira abalamuzi ba kkooti ente Masaka Chief Magistrate Charles Yeitesi ayisize ekiragiro ekikwate yali omukozi wa kampuni y'omwenge ya Ambiance e Masaka James Kyeswa olw'obutalabikako mu kkooti ku musango ogumuvunaanibwa ogw'okubba ensimbi za kampuni ye neziwerera ddala obukadde 50. James Kyeswa yakwatibwa n'asimbibwa mu maaso g'omulamuzi Chief Magistrate Charles Yeitesi mu kkooti e Masaka, kkooti n'emuyimbula kakalu kaayo. Wabula olunaku olubadde lw'okusala omusango Kyeswa talabiseeko mu kkooti nga neyamweyimirira Joseph Kirinde ng'ono musuubuzi wa Speye wa Kiseka naye talabiseeko mu kkooti. Omulamuzi alagidde bombi bano Kyeswa ne Kirinde Joseph eyamweyimirira bakwatibwe balabikeko mu maaso g'omulamuzi. Ssenkulu wa kampuni ya Ambiance Joseph Kiyimba agambye nti Kyeswa yalimba nti yagwa mu batemu ne bamukuba kalifoomu ensimbi ne bazimutwalako. James Kyeswa yabba ssente yazigenda ku mwale kasensero nga bakasoma zimuwadde abawalagi emiliyoni zaali 5 naye bwe yatuuka wani Masaka n'agenda mu ddwaliro ekituufu n'agamba nti bakubye kalifoomu etugendayo nga taliiyo obuwo nadduka ntimunoonya waayitayo myezi 6 ntimukwata
etumuteka wano mu koti koti neyegamba nti bamute abuze nga aveebweru oluvannyuma lw'okuba nti nno yalina akwewozaako naye olwaleero bali batulaze mulango omusango gusala talabiseeko.